Kamuleta abantu abenjawule bweyogere bewangulidde ebirabo okuva mu Go TV mu kazannyo ka bwakawangula School Fees ne Go TV. Abakozesa Go TV badde babuziwa ebibuuzo olwo nga bewangulira ebirabo omubadde peni, emifaliso, blanketi n'ebintu ebirala. Abadde bagula Go TV empya nga bo bafunamu ebirabo eby'ensuso nga ndo baweredde emifaliso emipyattuko. Bano basimye empeeza ya Go TV n'ebifaananyi ebitakankana ssaako emiwendo egijja mu nsawo zaabwe. Wakati nkubirinja bannanga batanda wakuwangula bawangule nga nza wangudde nga bakola batya yabadde okuzanya akazanyo ka Go TV okubeera nga bawangula ebirabo akakoda kange nzamwina mukalaba sibiwaani mwekali munda nakulaba ekifaananyi nga kiri crystal clear bulungi era mwenna njagala mudde ku Go TV. Omukozi wa Bukedde TV Anne Taylor akulembeddemu kaweefube ono akubiriza abantu bonna okwetaba mu kazannyo kano akabeera ku Bukedde TV lwakutaano nabo bewangulira agalabo. Abantu bawangudde ebirabo ebitwala abaana ku masomero ate abamu bazzayudde kakati abazadde bagenda basanzaayo gwe omuzadde atannabamunekuusasula school fees sindika nambaadiko naye ku mukaganya 88. Ate akulembeddemu bakitunzi ba Go TV Agnes Nanda ulannyonnyodde nti okwetaba mu kuwangula school fees osindike namba ya decoder kumukaga nya 88. Angula school fees osolo kugula decoder ya fe ya Go TV kumutwalo 8 kasangu 5 niweka tamukazanyo tubera ne draws za fe kubukedde TV na mauli egawe daga. Ate bo bayimamu b'emizikiti gye nateete baweereddwa ebintu ebyeyambisibwa mu mizikiti nga biweereddwayo Haji Mubiru Simba Mustafa nga lwamu ne mukyala we Haji Atwema Mubiru abasibya ngu dial suppliers e Nateete. Twebaza Mungu olw'okutusaasira nti naffe twalabira awo nga tuli mu abo abalina okusoboza naffe abasobola okuddizaako era twasalawo n'omwami wange Haji Musaddaaka nga tuwa abasiraamu baganda baffe ebyokusibuka. Bayimamu bakuŋŋaanidde ku ofiisi za Sibyangu era nga basoose kusabira Haji ne Haji ati olw'okubasibululanga buli kisiibo okumala emyaka 10. Ebintu ebibaweereddwa mubaddemu omuceere, sukaali, obuwunga n'ebirala. Imamu w'omuzikiti omukulu ogwe Nateete Sheikh Abbas Mponye yeebazizza abasibyango olw'okubadduukiriranga mu biseera eby'ekisibo n'asaba abagagga abalala balabire ku bano okusibululanga abasiraamu. Kibeere kyakulabirako eri buli muntu yenna yenna anoonya riziki okweyongerako eri okuva ewa Mungu.